byannaku bikaabya bireeta amaziga bireeta ennyiike kyannaku nnyo n'okeera ku makya n'ozaala omwana wo omuto atalina musango gwe n'omusuula n'okeera ku makya n'ozaala omwana n'omulekera ensi nga tomulabiridde tofuddeeyo oba anaalya ki oba anaabeerawo atya oba binaaba bitya gwe kubanga ozadde n'olekaawo. Olunaku olwaleero kinkutteko nnyo ne mbaako omukyala gwe nnoonya gwe ŋŋenda okwogerako naye oba oli awo naawe ojja tuwa endowooza yo mu comment section. Naye nina omukyala gwe njogeddeko naye ndaba abaana. Alright, thank you so much guys for watching the channel. My name is Maurice Giddens for Straight Outta Aromatic Entertainment. Olunaku olwaleero natuza mwezi ziri 8 mwezi ogwo lwaki mbadde nzerabidde kakati olunaku olwaleero gwe ntudde naye olunaku olwaleero mukyala wamaanyi eggwanga lino era nga y'omu ku bannabyabufuzi oba oli awo abazze omulundi guno okwokya ate nga wakibiina ki ali mu People Power. Nze ndi wa North. Oli wa North. People Power. Our power. Our power. People Power. Kansala to be. Kansala to be agenda kubeera nga ate yeesimbawo ku kansala n'olwekyo mumulabiranga ddala era lwaki mwogerera kasooka tuwulira amannya ge yaani ate atubulire n'ensonga emulese ku Maurice Giddens Media. Mami amannya gaffe? Amannya gange bampa Joel Yasemambo Nyonyi Ntono. Ng'erya Nyonyi Ntono ly'eri omwami, erya Semambo ly'eryange ery'ekika. Nyonyi Ntono ye mwami. Nyonyi Ntono ye mwami. Myaka emeka olwo? Myaka mingi. Myaka mingi. Myaka mingi. Myaka tulinga mu 15. Wow. 15. Mukikola mutyanze obufumbo bw'embeeramu bwa mwaka gumu. Jangu nja kubuulira. Nja kubuulira. Kyama kye kisinze okukumira ennyo ew'omwami Nyonyi Ntono. Omwami ono sookera ddala muntu ate Katonda ate muntu afaayo nnyo. Kwegamba sijja bikutotoya byonna byonna bimalayo naye nga ekituufu kiri nti muntu afaayo nnyo nnyo manyi buli obeera n'omuntu afaayo ebisigadde byonna byonna ogenda ogwira mpola mpola. Twalabyeko ku katambi awo ku social media ng'omukyala yabadde ali lubuto naye ng'ali mu kulaajana ng'agamba nti nze omwana we bw'amuzaala ali ready okuba nga muwaayo eri omuntu yenna n'asobola okulabirira omwana we. Ng'agamba nti no ye talina buyambi ye ng'omuntu. Tafaayo oba omuntu amumanyi oba tamumanyi kasita aba ng'omwana we anaabeera mu mikono mituufu amulabirire abeere naye ye tafaayo oba n'addamu n'amulaba kuba taddemu mulabako kasita aba ng'anaaba bulungi. Okyogerako ekyokubeera nga kintu kye kiyinza okutuusa ku ekyo n'ogamba nti no kampeeyo omwana oba agende kasita aba ng'ali bulungi. Ebiseera ebisinga omukyala ekimutuusa ku ekyo kiva ku mwe basajja. Omusajja olumu oyinza okufuna olubuto omuntu ne yeekyawa tamulabirira tafaayo takola ki olumu nga n'omukyala oyo talina buyambi n'atuuka ng'alaba akomye talina kyasobola kubeera nti oba talina wagenda kujja buyambi bwonna n'asalawo omwana we waakiri amuwa omuntu omulala asobole okumulabirira naye ng'ebiseera ebisinga kyonna kyonna kiva ku musajja. Sajja bw'ofuna olubuto n'olaba ne waaba talina naye n'olaba nga waakiri akatono k'alina afaayo akola ki. Ekikulu kya byonna si buyambi naye musajja ono asobola okugaa n'obeera mentally disturbed n'osobola okugaa nti no kampa omwana omuntu yenna yenna aba amwagadde. Ebiseera ebisinga bagamba nti nno mmwe bamaama mmwe musingako bataata okwagala abaana era maama asobola okulwana mu mbeera yonna okulaba ng'abawo n'omwana we. Lwaki ogamba nti nno bataata bebakudde babaako obuzibu omukyala okumwekyayisa n'agamba kampeeyo omwana wange omuntu yenna era agenda okufuna olubuto olwo aba alwagala
kubanga omuntu ngeri nnyingi omuntu z'asobola okuyitamu n'agamba olubuto ono sijja dduzaala oba sijja ddukola ki naye ebiseera ebisinga yanze enyongero ky'otegeeza kiva ku mwami. Omwami ono aba kwegamba aba muto kyalinze n'awulira nga yeekyaye olumu ndowooza n'omwana gw'alina mu lubuto n'awulira nga ayagala amugabira omuntu yenna. Kuba obuyambi abantu ne ku streets abantu gye bali babeerako ne basanyuka. Mami Joe, nze sijja kiwagira olw'ensonga oyo oba tolya obeera olya omwana oyo olowooza bw'onoomuzaala anaaba alya kyenkana ki? Tewali nnyo kyajja kubanga kakati lwaki tosigaza omwana oyo n'abeera nga alya ku kyoliddeko n'asobola okukula gwe n'osalawo gambe nti no kamuweeyo olw'okuba omusajja akotokyalinze. Naye kati omanye engeri nnyingi omwami oyo oyinza n'okwesanga ng'omukyalo oyo bakwata mukwate barepinga mu repingi n'asawo n'awulira nga n'omwana oyo gwali buto tayagala namutunulako. Anti okumulepinga obuzibu bwali bwa taata tebwali bwa mwana. Omwana ye muwa obulamu obulungi. Kati omukyalo oyo era ekituufu kye kakiri gy'ali yayinza okukinnyonnyola ekituufu ennyo kwata kinnyonnyola akinnyonnyola takinnyonnyola naye nze mu kundaba eyange ebiseera ebisinga omukyalo ono yaba yeekyaye ng'alina olubuto aba yeekyaye kuba omuntu olubuto wadde kino osobola n'okunywa amazzi n'obeera nalwo naye olumu nze nkisuubira ku ttokya nsuubira ttokya omwami ono omukyalo ono gy'aba ayisiddwamu neyeekyawa n'awulira nga n'omwana omusajja oyo tayagala mutunulako. Twegakala abantu tuli banjawulo naye olumu okusangayo yendowooza ye yentegeera ye aba omuntu amuyisizaawo n'asawo n'agamba nti omwami ono kakole ki kasawo amugabire omuntu yenna abamwetaaze kubanga tekisangika nsula tetukirabangako guno gwe mulundi ogusooza tetukirabangako naye kuba Katonda yavuddeyo n'ayogera n'agamba amwagala amutwale naye ate abaana tubalaba nnyo ku street. Abaana tubalaba ku street kituufu ne tubasanga ku babasuddeko n'aba street bazaala era abantu abo bayitako ku street enkya n'eggulu nga balina amakyala kiki temukyayagala baana n'ozaala omwana n'omusuula. Omukyala oyo nkiddamu nga nkikkaatiriza nti ku mwami. Mukyala gyo kale obuzibu buli ku mwami naye oli Kampala olina mami wo mu kyalo lwaki tozaala akaana kano katwala ne kabeere ne mama mu kyalo kuba mu kyalo waliyo kede waliyo fene waliyo biki omukana kajja kukula lwaki tokaba mama okusinga okukagabira omuntu gw'otamanyi. Oyinza okwesanga nga ne mama taliiyo oba oli mu famire nga naye teri olumu nga tebakwatagana kugamba ng'omwana omukyalo oyo ng'alina oba obulumi ku mutima bungi ng'olumu kubanga era omuntu bonna bazaala osobola nakatwala wali kusanyu baby school ne bakalabirira ne kabeerawo bulungi nnyo. Nze ekizibu kyange ekibuzibu mbuza ku musajja. Eyo endowooza ye ya mukyala Joel Simando gwe ogamba ki mu comment section. Morris Jordan Kawusa Morris Jordan Media the fine boy the man from Masaka only the fine boy from Masaka don't say so. Away kida. Thank you. Until next time, have a blessed night. Bye bye.